talabamu kalungi era kumkomerero nze netabu kumkwe nengwe akudalu ulabeza kukumparamba sawo wali mkazi yali abatendeka nakola byakola naye tebyanyamba era nasigala kudalu likomawo ngambira netabuka nensoma nefuka omusomesa ntendeke kati nali kusomera eyo bayitayo seeta natabukira omutwe simanyi ngeri gye natambulamu tuka ewaka n'okulaba kamisana enkeera nga bansibye abaana basoma penso uno madamu waabwe mulala ani yakalusa ako ticha gwawadde Max ha atemo aha na atebano chichina sola sibamuntu kenso ngwa kidwansa kizibu mufunira katebe olide na katebe atu penso bampenso labali waguru kakati abantu babade tebana jabuzi obasi bakuje bali mumenizi ate women is there with it songolinyo olabi ko tuziri okwata tungi ani una ruse won leta mulukire wano kama ono yeyewaayo omuluka enviiri naye ate abalala eri abamu abazibu mujje mwetegereze ku mutwe kubanga kwe mudda mwanguweko kakati babayigiriza penso ow'okungulu ku mutwe bamaze okukola practice w'ebirala abaana bali ku penso kati mulabe bwe bapensula nga mutunula nnyo kiki kwetegereza akamwino kakulanga kali Kalinga penso. Ne size eno genange increasing. Okola sayizi nga yemu okulaga penso nga gafaanagana bw'oba oweereza emigu wasooka ogitegereza akaguwa okasala n'oka oyiringa nga bukyali talina no yadde akasanirizo naye mwe muyina n'obusanirizo naye temwerula temwerula mpenda kati mujje muluke nga abalaba ku mutwe gwennyini nga kaakoze mulabye okusala muluke nga abalaba jangu wano gye
baddemu. Muli munda owulira otya? Olina obeera confident. Teri agenda nakukuba mbooko. Aba ipenso wamwenga simulaba. Naye gwe gw'osiba gw'owunzika bw'otyo n'omumalirako amaanyi kiki? Kyekyo wamma abaana badde emmere bano be mulaba bagagga. Balye basirise bwe bituuka mbirala baba baliekaana okumanya si bangu. Abaana avunze kakati ne tutandika okusaba nga twogera ne Mukama. Mukama n'alyoka atubikkulira ebyama ebyo n'atugamba omukazi omuwala yayagala omusajja omufumbo, ate omusajja omufumbo oyo nga baamulogaloga dda nga buli gwali yagalako atali mukyala.